Oli ku lifestyle webale nyo okubango tugoberera nze waso Emmanuel mugaba mutya munaje musinzi namba tumideko nemba lamsako nemba buzako mwebale kubira yo. Okay, katandike ko kumukuru ono abanyikidwa nga Malema Bilizi Hassan. Anaye. Omusajja ono ba chichi simaina kumanya naye. Ekisoka kya byonna Malema Bilizi asaze wagende mu kooti aropa Electoral Commission ayagala esazeemu presidential nominations ezakavaawo ennaku nga ttaano emabega. Okusinziira ku Malema Bilizi omusango yawaabye mu East African Court agamba nti omulamuzi yawadde ensonga ze 12 mwe yatadde ensonga esooka nga agamba nti omulamuzi Justice Byabakama alina by'ataategese bulungi. Ekisooka kya byonna mbuti yagobera amateeka ga COVID-19 agamba twensanvu era mbu kino kigenda viirako okulwaza bana Uganda bangi nnyo. Ekyokubiri okusinziira ku omukulu Malema Bilizi yatugambye nti Byabakama teyadizayininga mulimu gwe ogumu ogw'okusigala nga mulamuzi ate n'asigala nga yakulira Electoral Commission era mbu weyalalayiza abantu weyali abalayiza nti okubakakasa nti bainominated yayogeranga nti I Justice Byabakama n'agatako n'amanya agamala agamba nti kikyamu mugamba ku mateeka g'eggwanga tekikkirizibwa. Teyakoma okwo n'agamba nti ensonga z'awadde ziri 12 zatadde awamu era ayagala kkooti echallenginge agenda mu kkooti kuchallenginga kintu kino ekya nomination. Agamba nti still Byabakama alina ky'ataabuuza abantu bano mbu teyababuuza buzaale bwabwe. Tamanyi buzaale bwa Museveni, tamanyi buzaale bwa Kyagulanyi, tamanyi buzaale bwa Katumba n'abalala mbu teyababuuzanga. So nga ate muteeka omuntu okubeera pulezidenti w'eggwanga bino mbu birina okuba nga bimubuuzibwa. Omukulu n'okumanya nga tatudde teyakomyawo n'agattako n'ekirala ekigamba nti omukulu ono Justice Byabakama ensonga y'okubanga amenyeza amateeka gonna ag'eggwanga ag'abantu ensanvu yagamenya still n'agattako n'okunominatinga abantu abaakubwa nti yakola ekitongole ekirala n'akigatta mu Electoral Commission for example okukwata abagundi okukwata abasirikale nebaba nga bakuba buli muntu amaze okubanga akola ki adali nominated for example nga Kyagulanyi baamukuba kibooko oba kitegeera so bwe gutyo bwe guli. So omukulu ono agamba nti agenda kuchallenginga ensonga zino. Malema Bilizi abadde akola nnyo to make sure nti Bobi Wine tagenda ku ballot paper newakubadde kyamuleberera ekyo n'akivaako. Y'omu ku basajja abayimiridde mu ggwanga muno aloopa buli kika ky'omusango ky'omanyi naddala ekyekuusa ku gavumenti aloopa gavumenti aloopa kooti buli kimu akiroopa gwe ky'omanyi aloopa personalities ab'amaanyi yamenya likodi yatuuka n'okuba nga awaabira Kabaka oba okitegeera. So bwatyo bwayite tumanyi naye ate sibooka okunyisa nti byonna by'aloopye bitono nnyo gy'awangudde egisinga obungi gimulemeredde egisinga obungi gikomawo mu kkooti akoma kuwawaabira ne gikomawo so nga tabagitaddemu obwongo n'obudde bungi teri amanyi motivu ya Malema Bilizi newankubadde wabayogeraga matyemu na Uganda neddembe okulupa buli kyabayagala ekyo kimu teri amanyi ate ani ateeka mu Mabilizi sente kubanga ebintu byakola tebikolebwa muntu wa bulijjo alina mu kakaaga olina okubikola ng'olina mu ku sente eziwerako n'opanga emisango paka ojitusa mu East African Court kati so omukulu wa Hassan Malema Bilizi watu mwali kati netulabe oba n'asobola okuchallenginga Electoral Commission kubanga te sirooza nti wana baalina obudde obunadda mu bintu ate simanyi atuddemu ayatubiyiwe ebyomuntu ekkanya ebitakoze ki anyway nze wasse Emmanuel.